Kalule. Yo. Naku zino omusumba sikyamutegeera. Ngate otya? Ndaba kukuutana n'ono muwala Mebo mu kyaki. Simutegeera. Ii, kati obadde oyagala akole ki? Ekyaki ebaamu omuntu omusumba oyo then ne mubaamu amuyambako. Aha, mu kusooka yali atwesiga. Naye kati akukuntana ne Mebo kimwe eky'ekkumi akibala ne Mebo ffe takyatwesiga. Kati gwe ekintu ekyakulemayo okutegeera kiri eki nti ffe tuli ndiga, okitegeera? Ate kyaki ebaamu senior pastor n'amuyambako. Kati gwe yange oyagala obeere ku abo abayo, oyagala omuyambeko, ffenna tuyambe musumba, basumbaani. Jjukira tolina kuyingirira bintu bya kkanisa, okitegeera? Bwe tuba tuli ndiga tulina kubeera ndiga, oba batugambye kulongoosa mizindaalo oba kulongoosa butebe abantu bwe batuula, toyingirira. Oyagala kati kumanya byama bya kyaki? Ffe twagenda kusaba, wagenda kunoonya Katonda. Zibisaga biyingiramu munnaaye, gubuzibu ki obuli awo olw'okuba musumba alina emmebe? Tobiyingiramu, oli musajja wa Katonda, ajja kukuleetera obuzibu. Aha, nze mbadde njagala naffe atwesigemu. Akuwe? Atwesige. Leka naawe, kati oyagala akuwe ekimu eky'ekkumi oba atambule naawe, oli mmega, mmega. Abooluganda. Ah, nze musumba. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Nga mukoze akakuukuulu. Tuli awo twegayagayamu musumba, obimanyi. Temuba nga mwatandise emize emibi nga mulina bye mulowooza ng'ebyobubbi, mumanyi muyinza okuswaza kyaki yange. Tubadde tunyumyamu wano eno. Temuŋŋamba mwagala kuggyako gavumenti. No bagyepankako. Ogamba otya musumba? Ndi bulungi, sirina buzibu. Muli mutya? Tuli bulungi. Ekirala, maze omwezi nga sibalaba ku church. Buzibu ki? Musumba si byangu, nze nga nze si byangu. Akasente tekalabika, okitegeera. Tukola naye emirimu tegirabika, okitegeera. Kitegeera. Ate tulina okuwaayo ekimu eky'ekkumi, Kitegeera. tulina okuwaayo ensigo. Kaakati ne bitukaluubirizaamu musumba, ate tulina waliwo obuvunaanyizibwa obuliwo, ennyumba ebeetuba emmanja. Kulekayo. Ewa gye wantumye. Wavudde wano ng'ogenze ku poliisi. Kati bwe mba gye nva. Ombuulire embeera ki gy'osanze ku poliisi, omwami waffe ali mu mbeera ki? Nno naawe. Kati olwo ndi munnamawulire wo. Bannaye, kati ate awo oba ofuuse munnamawulire? Wabadde ontumye. Saakitegedde, ebisinga saabikutte. Ne wabaaki? Okubuuza omwami wange bw'ali, olwo oba ofuuse munnamawulire? Tetombuuza naawe. Kale oba gwe togenda kuŋŋamba mbulira ssenga ali, okuba yajja kuŋŋamba. Nze ssenga mmuleseeyo eyo. Buli gw'asanga gw'anyumya naye. Nange mbadde nkooye ko nze kankomewo ewaka omwana abadde ammenya. Ye naawe mbuulire, omwami waffe omulabyeko. Kale kankuyambe nkubuulire. Robert musanzeeyo eyo nga yenna akaaba alabika bubi. Ndowooza musajja tubamukuba ku makya mutuntu n'olweggulo. Robert afaanana bubi. Enviiri mbi oba asula wa bannange. Ye n'alina enviiri ndowooza abuzeeko kimu kubeera n'ansekere. Naye ng'afaanana bubi. Lindako. Kyokka omwami wange bamukuba. Maama afaanana bubi. Sajja kyattu we kindabyeko kibadde ng'ekiraba malayika. Nga kirowooza ŋŋenda kijjayo. Kumbe nze mbadde ngenze mulabako bulabi naye nga bambi Robert si y'oli Roba. Ne Mukama Katonda. Kati aka musajja wattu embeera y'ekkomera. Jjukira Robert tamanyi mbeera ya kkomera. Kati emmere gy'alya, waasula. Mwami wange ng'alabye naye abasirikale nabo tebalina kisa. Kati oba balaba Robert nnyama ki eri gy'okuba? Ate ggwe omusango nsinga gusalira ggwe. Nnina musango ki? Ggwe nkunenya nnyo nnyo. Ggwe yaleetera bba waffe okuwankawanka. Ate ntya? Okimanyi bulungi bba waffe ayagala nnyo ebintu by'omu kisenge. Yali si mumativu, wali mumumatiza ky'ova olaba yagenda n'agenda kwaka akaana akato. Ate ojjukira bulungi, nze we nali wano obwo obutalo saabulabako. Mumanya Robert anfunyisiza olubuto, mumanya Robert ankwana. Ezo entalo nazirwananga wano. Naye gwe otuula wano olina kibutto, olina mamondo, otuula wano kulinda kulya ke baleese kw'olya. Yali anoonya pulaani B. Naye sagamba wano ng'ogenda ne nkubuuza omulekera ni gwe wabimumanyiiza. Kati obudde buno nze gw'onenya mbu nnina empisa embi, weerabidde nti Robert gwe wamusigamu egyo emize. Mize ki? Kubanga wajja wano mu maka gano nga nze n'omwami wange tuli bulungi, nga ntegeera nga mmutegeera. We watuuka wano watandika mu buli kaseera buliri, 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 buliri. Kitegeera. Naye nga tetulina okuwaayo mu kyaki, ate musumba mwatususaako, ne tusaba overnight, ne tusaba enkeera ku mukaaga, ne tusaba ku Ssande. Nendabira ddala nga mutuufu akasente tulina okufuna transport atuleeta. Tekikwetaagisa Okitegeera. kunoonya sente nyingi. Ku ebyo by'oyogedde bw'ofunayo akasente akatonotono, ne bw'ofunayo akatono akatono n'owaayo ku kimu ky'ekkumi oba n'owaayo mu kabbo, okitegedde? Si kyabuwaze. Kati bwe mpaayo ekimu eky'ekkumi siwaayo kiweebwayo. Tewali buzibu, kikulu owaddeyo kimu ku ekyo. Mukama omuwa ekyo ky'olina ate ng'okijje ku mutima, okitegedde? Kati ekyo tekikweraliikiriza nnyo, olina okujja ku kyaki ne bw'oba nga tolina jangu, tewali buzibu. Kusinza Mukama olina omusinza buli kaseera, okitegedde? Olaba kati ku Sande, ku Sande tulinayo abagenyi abavudde ebweru, waliwo abazungu, waliwo abagenyi abangi kuva mu gavumenti. Kati tulinayo Thanksgiving. Olinayo Thanksgiving? Tulinayo Thanksgiving. Kati mbadde nsaba mujje mubeerewo okwo bambi. Bwe bajja basange nga tuli bangiko. Mukitegedde? Olinayo Thanksgiving? Ate kati awo ebyo mbimanyi ebintu by'emikolo, gwe tobimanyi ebyo eby'emikolo ebyo okwebaza obaayo emmere. Oba musumba tujja kujja ku Mujja Sunday. kujja. Tugenda kujja. Kansuubire temunimba. Tujja kugaana, Tujja musumba. kujja. Kale, neeyanziza bambi, mubeerewo okwo. Amiina. Kale. Aha, gwe kati owulidde waliyo n'okulya emmere, okitegeera ku Sunday waliyo Thanksgiving. Nze ngenda genda, tulina tulina okugenda ne tusala essala eryo, nze sirina kusubwa, nze omanye wali emmere sibulawo. Ennaku zino zobadde ondaba nga sikyajja ku kyaki, badde nsabira wa Pasita Kawooyi. Naye nze sijja kujja, gugende mulye emmere. Gw'omanyi nze ngenda kulya emmere, saagala oyingirire ebitakukwatako munnaaye, ate kati kasita waliyo emmere obimanyi nze ne we wabeerewo ku lumbe ku kyalo mbeerayo ebbanga lyonna mpaka bwe luggwa. Kati kyaki erina emmere nga nze mbeera awo? Munnange nze sisobola kugendayo, era nakugambye ebintu bya musumba byatandise okuntama, ekirabika eri kyaki teri ku mulamwa. Olw'okuba tebakuwa kimu kya kkumi kibala? Teri ku mulamwa. Olwedde gwe wammanyiza ekisenge, nze okimanyi sibisobola. Ebyo ebintu by'ekisenge bisaana mmwe munnange, ababanda nze sibisobola. Wamala omwana n'otambula n'ogenda, oli ayagala akola atya? Okimanyi totegeera. Gwe bwe bufumbo wabulaba nga butebenkedde mirembe. Tewatusanga tuli bulungi? Ani yakulimba? Mwali temuli bulungi, ky'ova olaba yagenda ebweru n'anoonya nze. Anti era wandimutwalidde mu mbeera gye wali omusanzeemu. Ne kati wamala omumanyiza agazaaga bino ogenda. Kati obudde buno onenya nze okakasa nze musobya. Lwaki tewabeerawo n'okola kye wakolanga mu ntandikwa? Nze nali ngenze kuzaala. Kati ekirungi okomyewo. Tokomyewo? Anti nkomyewo nga baamutwala mu kkomera, si gwe yamusibye. Mukazi munnaye nkubuulire, omusajja okuwasa omukazi omulala tekitegeeza nti ono abeera tasobola oba nti oli talina musajja by'ayagala. Otandise okwewolereza, wali tosobola. Ate nali sobola gwe yali asobola wakolawo ki? Nze ekinnuma mwami wange mmukuba. Naye wali situse n'ogendayo, ogendayo ko mu kkomera otyayo ki? Nze mu kkomera sityayo. Neera naawe okiraba mwandese wano nzekka. Ng'ewaka nze aliwo, mulamulola tataliiwo. Kati nandivudde wano ne tuleka waani. N'ekirala nze ndi mukazi muzito naawe ondaba sisobola bya kutambulatambula. Mpozzi olange gwe yalusitula. Bane, buli omu n'embeera ze. Kati osuubidde nze nnyinza otambulira mu mbeera zo? Embeera zo z'ababanda nze sizisobola. Kati nno katusuubire ofumbye ne ku mmere. Aye. Nyiggwe. Ne mukazi gwe oba wabaaki? Gwe tondaba nti ndi muzito? Bannange obuzito bw'ogamba naffe twabubeera mukwano. Ne bane nakufumbiranga ng'oli lubuto. Ne kati ndi lubuto ate oyagala nze abaakufumbira. Nze nkyali mulwadde, wali musawo n'ogenda n'ofumba. Olaba, nandifumbye ekituufu, nze sirina buzibu mu kufumba. Kati nno situka. Anti obuzibu obuliwo sikyalina maanyi. Oli muzito gwe yeetisse embuto z'abakazi b'oku kyalo kino bonna bonna bonna. Bonna bonna obuzito bwabwe gwabwe beetikidde nti tosobola kugenda n'okumakya otodde n'ofumba emmere. Gwagenda ozaala kabaka. Nno naawe, genda ofumbe emmere. Nkwano, sikyalina maanyi gali g'olowooza ge nali nnina. Kati gwe oli lubuto nze, nze, nze ndi like, nnina omwana. Olina omwana kati gwe alina ofumba. Sisobola mutuuza wansi omwana akaaba. Nange sikyalina maanyi munnaaye, nduli nafumbanga nga ina ne naawe ondaba, sikyagayira. Kasita oli munene anaalya ku masavu ffenna tutuule oba ani anaafumba? Wamaanyi muweeweeta. Baaba. Nga otudde wano wekka. Ate obadde oyagala ntuule naani? Nakutuula nzekka. Nkulaba wenna oli mu birowoozo. Sirina bye ndowooza. Ndi awo bwe ntyo. Ntuuse n'okuyimirira wano eddakiika nnamba. Nga nkulaba olowooza buzibu ki baaba? Ate buti. Kubanga ati nze ndaba okuva Mula we yagenda tokyetegeera. Obeerawo n'omulowooza n'omulowooza. Ayi kabw'olowooza naye tuba n'ebitusumbuwa ng'era abasajja. Okuva Mula we yagenda ndaba nga waliwo ekibulamu. Olabika gw'olowoozaako. Ajja kuggwa ebyo si kikulu nnyo. Oba omukubireko akomewo. Obadde okola kiggwa eyo kuba ndaba gy'ontwala tetujja sobolayo. Baba mbadde nnongoosa nnyumba naye. Nze nga mba wandyekubye mu mutima kale n'omukubirako kasimu n'akomawo. Olabika gwamulowooza si nze. Ky'ogamba gwe mbeera nga nze mulowooza ebirowoozo ne bidda ku ggwe. Bwe mulowoozaako ggwe nga gw'alowooza. Kituufu kale ng'era omuntu nga mubadde naye ebbanga ddene tekigaana osobola okukirowoozaako n'ogamba oba nakolamu ensobi. Laba bw'enteebe. Kikulumamu naye era otuuka n'ogamba nti osanga kye nasalawo kye kituufu. Okitegeera? Kaakati leero nkulabye. Ate si leero lwokka lwe nkulabye. Nalukenge kale tujja kulaba kyemmanyi. Era kukirowooza nga naganja kirowoozaako naye obulamu bwo buli muntu abaako n'omugaso. Naye ndaba omuwolereza nnyo simanyi oba agira ggwe nakkubira kasimu ne mwogera. Naye nno mwali ne Nalukenge nga ndabanga abatakwatagana naye buli kaseera bw'oŋŋamba baaba mukomye kiki? Banawe twakutumye dda mwana, leeta ebyakabi mwana. Bebiyo. Amazima y'enjala mwana enkubye ekubye sijja kulima. Si gwe wekka nange enjala ennuma olugendo lutambudde lunene. Yangwa ye buki bino mwana. Aliwo buli eri sibitege. Buno buswiti. Aliwo koyini z'ekido obulengera buli. Buno buswiti. Switi? Naye wali obuliddeko. Bulinga koyini z'ekido nze nkubuulira amazima. Okimanyi omubbi ayinza n'okujja n'akasitula ng'alowooza abbye koyini. Gwe mwana kwata layini naawe. Bino bye biriwo. Bye biriwo? Omunanansi tewali. Tewali omunanansi? Nawo bukola. Nze naawe ani agambye nti nze nesisobola kunywa typhoid bagambyeko omulasita anywa typhoid nze sinywa obutundu ositege. Amazzi nagafumbye bulungi ne gajja. Amazzi ogafumba? Gafumba bulungi. Bebi. Tumale ganywa. Munywe bugenda bawoomera. Naye wandyogedde nti tewali bunanansi n'otunnyonnyola bulungi naye maama. Naye n'ebyo bikola. Buno obutunda bulinga obwozeemu. Gwe kyoba omanya. Bugenda bawoomera kaseke kawo. Ebyo bindwisa naawe obadde ki? Kati ogamba bwe nkaluma wano eno kavaako obuzibu. Naye naawe nze oba onswaza kwata. Akapira oluma kaluma n'ogwoswaliza wano eno. Gwe kyoba omanya mwana nze byesito sibyagala nnyo kubanga wano eno kiba kiyita mwana mu short tempered okitegeera. Nze tonswaza otyo kozesa akaseke. Sera wansobera mwana ye biki bino gwe. Obadde muno mulimu emmere ey'ekyeru ofumba n'ekyemisana. Oyo namungodi. Namungodi? Namungodi bye biki? Namungodi. Tumukola muceere. Bino bye munyiganyiga muti muti muti. Tetumunyigabula tumukola. Okay. Kati bwammeka mwana? Bwa 1,000 1,000. 1,000 eh? 1,000 1,000 buli kamu. Abo kaba kasoso ize. Leeta okuwe. Tokwatamu. Waliwo kano akasinga obunene kano ke mbadde nsinga Muwende okwagala. bbaka kyakutololemu bwammeka bw'oyagala. Yanguwa sambya kuteeka wano. Ogenda kulya bwammeka? Bwammeka? Owezaamu obwakakaaga. Kakaaga konna oliira kyalo? Obwakakaaga mwe buli. Esooka oleete obwakakaaga mwana kubanga kati mbadde nange mpulira. Leeta ebintu tolwa naawe obadde ki? Omateekamu bunamungodi bubiri bubiri. Bubiri bubiri? Yes, bwa nusu bina. Naye mwana oyagala nnyo okukkiriza. Obwo bubiri bubwo. Amanyi ebiseera ebisinga mwana ani gw'okuba enjawulo? Ate kukuma njawulo obadde ki? Okuleete tumale olaba. Ebyaliko simanya Naye nga kyoba omanya amazima gali nti njagala eno yo so tugikube naye tuwulire okitegeera. Ekyo kituufu. Gwe ate biki bino by'otuwadde naawe ani gw'owa obubiri naawe? Bubiri. Bakuwe bubiri nange bampe bubiri. Omwana obunirangako oyogera nnyo naawe okitegeera nze obugabi buno tebuma amayongerako obusatu. Nyongerako busatu. Omusajja waka alina okulya ekintu nga kiwera nze tompa mpeera zo okitegeera. Mpeera zo zikubeemu. Baaba tankubira. Yakuwadde mmeka? Talina kye yampadde mwattu nno tetwogera. Naye okusinziira engeri gye nkulabamu gye weeyisaamu olabika omumiisinga. Kati kirabika obeera wano ng'omulowoozaako naye ng'ali eri akulowoozaako. Awo Abaganda we bagambira nti omulungi tabulako kamogo. Kituufu. Ate era manyi nti ayinza obba teyali muntu mulungi naye era tabulako kirungi. Omanyi lwakuba ggwe ebintu by'engero tobitegeera bulungi. Omanyi olugero lwe bagererawo awo? Sibitegeera nnyo ebyengero. Andi mmwe temwali nnyo ne maama. Ffe maama nga tuli bato ng'engero zirina oyigibwa. Kati awo olugero olukolawo baga kiyini kibi. Luggwayo lutya? Bakijjukira malima. Nze nno mbadde sirumanyi nga siruwuliranga nako. Kitegeeza nti ekintu ne bwe kiba kibi nnyo wabaawo akaseera w'oyinza okulabira omugaso gwakyo. Kale nze ndowooza buli kimu ewaka okifuna tewali ky'otafuna okulya tolya. Ndya nnywa buli kimu nkikola naye era otuuka kati ogenda n'ogenda ku mulimu n'odda wodda obeera wekka era ne mba nga aliwo nzekka. Kati tolaba obadde otudde wano nnyimiridde ne wano nga tondaba naye nkwetegereza nga toliiwo. Kagira abeera gy'abadde naffe kasita gyetuli. Naye kati olaba baaba bbanga lyomaze naye emitima giconnectinga kati kirabika obeera wano ng'omulowooza naye ng'ali eri Kati gwe akulowooza. omwana omuto wamanya otya eby'okuconnectinga? Genda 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 osome n'ebitabo byo. Kati ebyo wabimanyirawo. Tewali Ne maama baaba. amanyi nti obimanya ebyo. Nze ndeka baaba. Genda genda osome ebitabo. Ndeka baaba naye wandimuzizza. Yamuwa okubirako twogere kale. Bannaaye. Bebiyo. Okyoba omanya. Yes, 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 yes. Leeta, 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 leeta. Awo nnengera mwana. Awo awo ndi ku main, awo ndi ku main. Awo awo ndi ku muzuuli, awo ndi ku muzuuli. Kukwata ono kasasiro okwata. Bebiyo. Gwe. Wangi ssebo. Tebibawala ebintu ojja bitunda biggwewo. Kubanga kewatusabulidde olwo. Ebiki? Sookoleke, sookoje, sookoje kale. Njagala kumanya nti oba weetuuse, sookondiremu oli mufumbo. Ombuuza okola eki? Naye gwe osiriwala ki? Omubuuzaako ki nti mufumbo? Kitadde Kuba mwana. ndabona naawe olina omukyala. Ya, na mali yange. Yo bagasajja agaba Ate ki? lwaki gwe ombuuza? Just mbadde njagala kumanya nti oba mwana yeetuuka dda okitegeera. Bw'aba yeetuuka omukolere ki? Tewali, tewali, tewali. Naye beeramu amagezi musajja gwe, beeramu amagezi. Kwatamu naawe, ssente osaba za kibuuti n'amaanyi. Okitegeera. Tugenda kuwa ssente era kyemmanyi ebintu bye tututte bya ssente, si bwe kiri? Yes, sir. Kati kwatamu tondeetako muliro gwe okitegeera. Mukazi musasule ssente agende n'okugenda. Mpozi mmeka? 1700. 1700? Buno obuntu buteekeddwa bbeera na bwa 6. Ng'obedde obisaba tomanyi. Ego ky'oba omanya, sooka kwata wano, kwata wano, kwata, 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 kwata. Gwe ky'oba omanya tokwatako ku byokulya byange. Ono omuniga. Simanyi nakumanya. Singa weekebera nga talina dde 1,000. Babi, sooka oleke, sooka oleke. Olowooza zonna badde nsigazzaamu si ze zabadde z'akameeza. Ya. Nzijukidde nabadde nsigazzaamu z'akameeza kati kye mbadde nkusaba ez'akameeza ze nabadde nkulekedde. Mbadde nsaba kintu kimu just sooka oziggyeyo tulabe engeri mwana gy'oyinza omugattamu okitegeera. Tubale nti no tuziridde. Ono obadde otumya ebyokulya nga ndowooza olina ne ssente wabula ate owonye. Singa tubadde waka mbadde sigenda zikuwa. Kwatamu ndiyala ntondabisa okitegeera. Leeta balance, leeta balance. Yangu, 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 yangu. Nga lwasinikiriza ebinyo, biki by'osinikiriza ebinyo? Olala obanga otumya ebyokulya sooka weekeberenga mu nsawo oyo omanye bw'oyimiridde. Ale, ize, ize.